Tuyita okwabiriza kye kikolwa ky'okujja n'engalo zo n'otandika okutakula ng'oggyako lumonde. Kye tuyita okwabiriza mu Luganda abasinga kye mutamanyi, n'olwekyo ekigambo ekyo kiwa amakulu ga mirundi miyitirivu era mayitirivu nga bwe tunaddira olumbe ne tuluteeka oba olumbe lw'abantu ababa baafedda nga tusazeewo twabye ennyimba ezo omulundi ogumu, era mu Luganda kye tuyita okwabiriza. N'olwekyo ekyo nno kiwa amakulu ga mirundi miyitirivu, n'olwekyo twetaaga nakyo okubeera nga tukimanya, mpozi n'ekikolwa ky'okukwata ng'otakula butakuzi kuno n'engalo nako kwabiriza. Ate bwe tuba tuyina omuti gwaffe guli ogw'ensobyo, ekyo tukiyita kusobya, nga bw'onaawulira nti omusajja yasobeza ku mwana omuto atanneetuuka. N'olwekyo emmere ya lumonde eriibwa. Kaakati omukyala omuzadde kinanga tekigwamu lumonde. Kaakati ekinanga gwe musiri gwa lumonde omukadde, era gwe guno gw'olengera muno mwonna mwalimu emmere ya lumonde naye baagiggyamu. Omukyala omuzadde kinanga tekigwamu lumonde. Ekinanga kino bw'obanga olima n'amalagala ogalengera, era ojja kusangamu emimonde. N'abakyala abazadde abamu binnanga omukyala omuzadde amanya ennaku y'omwana, naye bano basire kwini bannalwenaanya talina kyayinza kumanya. Tugezeeko okubeera abakyala abazadde. Okukandula mu Luganda kye kikolwa ky'okukuulagana amalagala. Gano g'olaba, gano gonna gendi mu kukuula, kino kye tuyita okukandula. Oli n'akuula amalagala gano gonna n'engalo, okwo konna kukandula. Sina nkumbi, twewala enkumbi. Ffe buli kimu tukitwala nti enkumbi yeteeka okukikola. N'olwekyo kino kyenkola eky'okukuula amalagala okugajja kye tuyita okukandula. Tukubuuka eggologootiro, okubuuka eggologootiro bassebo ne bannyabo. Olunaku lumonde ono lwabala, omukyala yajjanga n'asooka asimamu omumonde ogumu n'agufumbira bbaawe n'agumuleetera n'agumuwa. Omukyala na musajja n'amugamba nti akati genda omusima akuze. Kaakati ekiro waabeerangawo okubuuka eggologootiro, kwe kukuza lumonde ono. Yayinzanga okumubuuka oba okwetaba mu bikolwa biri eby'abantu abakulu eby'okubuuka eggologootiro, okumeggana ekigo ky'abakulu. Kale waliwo enjogera nti agunda otunulanga lumonde omulinnyire mu mulyango. Omuntu yenna bw'alwala ekikeeto addira lumonde ono n'omufumba. Bw'ogenda okulya lumonde ono ojjako akatole n'okalinnyira mu mulyango nga bw'oyogera nti nkuseereza ddala. Kaakati bw'oyogera ebigambo ebyo, lumonde bw'atunula ng'ali mu mulyango butereevu oba ogemye ekikeeto era tokirwala. Oba ofuna lumonde omufumbe osiigeko mu bulago katono, ekikeeto ojja kuba okigobye. Kaakati bassebo ne bannyabo, Semaka omusajja ng'alina amaka ga mirundi ebiri talya lumonde kiro. Lwaki tamulya? Ndi kunnyonnyola lwaki tamulya, kankomewo mulindeeko. Alina amambulugga. Oddira omunwe gwa lumonde omufumbe n'oguteeka mu nsuwa omuli amazzi ne gusulamu. Omunwe gwa lumonde ogwo omufumbe bw'ogusuza ku nju waggulu wabweru guwonya omulwadde, era omulwadde bw'abanga abadde alina amambulugga bw'atyo awona. Kale amannya ga lumonde mangi, tumuyita musanyusa mmeeza, kubanga bw'omuteeka ku mmeeza atali ono gw'olaba kipaapaali, naye kaakati atali kipaapaali yenna abeera mweru tukutuku bw'aba asanyusiza emmeeza. Wabula ate ono muzinyambwa, kubanga embwa zaagala nnyo lumonde. Kyova olaba tulina olugero lugamba nti asimira embwa lumonde gwetwazza. Waliwo n'ekisoko okuba nga lumonde ow'embwa bakulaga mulage, kwe kuba ng'okooye ennyo oluusi enjala ng'ekuluma. Waliwo n'ekirala okukuba embwa lumonde, kwe kulagira omuntu okukola ekyo ky'asinga okwagala. Kaakati waliwo lumonde ow'empale. Lumonde ow'empale y'ono ow'ebikuta bannange. Ono ye lumonde ow'empale. Singa tumufumba bwe tuti nga tusazeeko oluuyi, tugeze wano n'oddira wano n'osalawo n'oggyako obuntu nga buno bw'otyo n'omufumba bw'otyo, oyo gwe tuyita lumonde ow'empale mu Luganda. Kale
kale nno basobo ne bannyabo nange bino ndabika okubeera nga mbyepena kubanga omukazi omunafu bw'atyo yeepena byakulima n'atandika okuwoleza abamulaba nti mundaba bwenva okulima ne mugamba ne bw'oba nga toyongeddeeko tukulabye. Bino nno mbitadde bwe gutyo ate ogwakaliba gutta amalagala baffe empologoma awangaali.